Olunaku lwa ttendo mu nsi yonna yonna olw'amazaalibwa ga Yesu Kristo Mukama waffe, kubanga okujja kwe kujjuza gaps ze tuba tuyina. Naye kyoba nga olina ebikusoomooza, obadde mulwadde, katumanya nti okujja kwa Mukama waffe Yesu Kristo kugenda kujjuzaawo. Obanga byansimbi, yongera okusaba nti okujja kwe kujjuzeewo, n'ebiba bintu ebirala byonna. N'olwekyo ffenna ffenna tubeere n'essuubi nti okujja kwa Yesu Kristo Mukama waffe kujja kujjuza ebyo bye tubadde tutalina, tusobole okubeera abajjuvu okusingawo. Naye ekirala, abantu mbawa amagezi kwekuuma, kubanga kati security si nnungi, ebyenfuna si birungi. Kati abantu abamu oba opulaninga okulya Christmas yo, ng'ate oba opulaninga kugirya kuva mu ggwe. N'olwekyo okwekuuma. Kati Christmas lunaku lwa families, n'olwekyo tendereza Omukama ne famire yo, ate musanyukire wamu ne famire yo, mwekuume wamu, mufune essanyu, musobole okuyingira mu mwaka omujja omulungi. Nti kumpi buli ssiga ate lirimu okukuubagana. Essiga ery'abakulembeze bano abalondebwa abantu, ery'obufuzi, mulimu okukoonagana, ate ne mu ssiga ery'abakozi ba gavumenti namwo mulimu okukoonagana. N'olwekyo nze ndowooza nti gavumenti yakola kituufu nnyo okuteekawo essiga eddala kati nga ffe erituleeta nga okukulembeza abava mu sectors ez'enjawulo, abo abava mu mawoteeri, abava mu busuubuzi, abava mu balimi, abava mu bavubuka, abava mu b'obutale, okulaba nti ensonga zaabwe ezo ezibaluma bajja kusobola okuzigoberera. N'olwekyo ffe tulina okugoberera ensonga ezo, tulina okuzimanya n'okukakasa nti zigobereddwa mu kanso. N'olwekyo njagala okukubiriza bonna bonna abakulembeze n'abakozi ba gavumenti mu Mukono Municipal Council batwale ensonga y'okubeera owamu n'okukwataganira owamu nga nsonga nkulu nnyo, basobole okuweereza abantu ba Mukono Municipality. Ate sibaweereza bali bokka, kubanga naawe oba ng'oli mu kibuga kino, ekibuga ne kikola bulungi, ne kifuna enguudo, ne kifuna amasomero, ne kifuna amalwaliro, ate ne services ziba nnungi, naawe ziba zikutuukako. N'ekyo kye njagala okubakubiriza, bakkakkane, bawuliziganye, baleete ebirowoozo ebyenjawulo, ate baleeta ekirowoozo naawe kitwale, ate bwe kiba nga kye kisinga obulungi, kale mukiyise, tugende mu maaso.